ndongo, mwenge, ebitamiza, bwenzi, bantu kweyisiza ddala nga abatalina mpisa, obuseegu. Okimulira? Ennaku mmeka? Satu. Ennaku satu. Kati obwongo bw'omuntu obuteebaka, muteyeebase kuva ku makya kutuuka lwaggulo, makya waggulo, ku makya lwaggulo. Ate baani be bayita? Bayita baana baffe. Bayita baana ba ku university. Bagesimayi bobeera owa university, tugenda kuwaayo ka scholarship. Otasulayo simanya 10,000, tosasula asa. Kati abaana baffe be batwala mu kintu kino. Babateeke mu kintu ekyo. Nze ekimu ekyasoose okuntiisa. Kiwulira? Kye bayita monkeypox. Osimanyi oba obulwadde obumumanyi. Egamba omusujja oba kawunkuumi. Kiwunkubwe. Oba kiwunkumi. Kiwumpuli. Owenkimu. Akawampuli. Ayakwata enkima. Oba ava mu nkima. Kati Nyege Nyege waliwo mukole concert yamu yalinga Nyege Nyege yali London yawo. Ne bazina ekiro n'emisana. Mulimu abantu abaseegwa ab'empisa bano abavuga empanka ne beevuga empanka. Kati abo obulwadde mwe bwatambulira ne balyoka baddayo Canada, bazeeyo mu America, bazeeyo wana, bazeeyo France, bazeeyo South Africa. Kati bagenda okutuukayo bonna bonna nga balwadde. Olaba bonna bonna balina ebitulututu ebyo, omanyi kye kiwuka ekyo kiri. Waliwo ennyindo ne bagirya ne beera ddala ng'obututu bwe kitakuyigiriza. Bwe baggalawo wano abayimbi tebamaze emyaka ebiri nga bagaddewo ebivvulu byabwe ne bakaabira wano. Abaana ab'emipiira, abasipotisi, ab'amabaala tebabagadde wano olwa eresi. Nakati n'omanyi okukuuma obulamu. Kiwulira? Katweku abantu ne batagenda na kuziika. Tubadde n'abalwadde mu ddwaliro ne tutabakyalira kuba babagaddire balina vayirasi. Kati ne kino tumanyi kati tuyize mu biseera bya COVID temukyatubuulira biri bye bwetugamba nga simanya tetusobola kukigalawo lwaki. Bano COVID tebagaddewo ebintu byonna byonna wano. So bwe kibeera nti kikwata ku bulamu, kikwata ku mpisa nga kiri priority bakigale. Ngalabika bulungi nnyo pa. Nze Paasita Ssempa ine kintu kyayogeddeko. Naku satu ng'abantu bazina buzinyi. Afi tugende tujje tunyumize abantu ebituufu. Tugere ku byetumanyi. Nze nja kukuuma. Nze nagamba nti ate nze ndi musirise. Sina kye nsobola kukola, sola kwefuulira. Olutambula mu ba celebrities.